webale nnyo okuleka nti okyali naffe amakyagoona kuno olwaleero ze Owen tukyagenda maaso paka ssaawa 3 akadde bwe katikkiriza ate tukutuuseeko bannaffe aba Mengo Technical and Business Institute abatwegaseeko okuleka nti tutambulira wamu eddakiika zino esigaddeyo kansale bababuuzeeko tutandikirawo ssebo okwaniriza. Okay, amanya gange bampita Sara Moses nga nkola nga administrator mu Mengo Technical and Business Institute erisangibwa wale Nansana emabega ya Chacha Pastor Bugembe okuva wano mu kibuga okwatira mu Kisenyaawo taxes za nusu 10 nizikutusa ku Chacha Bugembe obolengera Sunpost yaffe eriko Mengo Technical and Business Institute nokirira wamanga. Okay. Nyango buza kubatulaba. Ya batulaba mbalamusiza menya ya Mukama waffe Yesu. Amanya nze Naseje Faith Mukasa Nyombi nga nange nva ku Mengo Technical and Business Institute Nansana. Okay, Faith Nyombi. Yeah. Mbwana Moses Simbaniza. Mengo Technical and Business Institute wagamba ki? Mengo Technical and Business Institute walungi nnyo tweyagaza tuli mu kifo kiri inclusive omutalikerere oluleekaano omwana wasoma ekitabo naye ne yeewulira nti kituufu nsoma ekitabo. Mengo Technical Institute ekyenjawulo kye tuyina nti ffe abaana baffe tugezaako okubakolako omukwano ne tulaba nti omwana n'omusomesa bali kimu basa kimu nti omwana getting very free okubuuza omusomesa kiki kyeyandyetaaze then ekirala practicals nti omwana waakira afuba nnyo okumakinga sure nti buli kimu kyasomyeko akikwatako hands on mostly mu courses zonna eza technical tuyina ne courses za business nga accounting, business administration, marketing, secretarial studies. Bwana Moses atujatukaho ogabe musangibwawa wali enansana ku chachi botuka ku chachi ya Bugembe si ku kanisa munda au ku main ku chachi ya Bugembe wenyine otunula side ze Kyengulu nola byechapa ekiriko Mengo Technical and Business Institute nokiriria wansi naye abantu abasinga batera kwebuza lwaki Mengo Technical area we Nansana luli twakibanyonyola ntwagamba maybe ko yatali okolo lunako nti Mengo Technical yitibwa Nansana kubanga twatandikira wano ku musajja alumbwa Mengo n'isomero nga bweribeera already nga registered with the Ministry of Education and Sports they likyuse erinnya tebo liteka we Nansana liyina garangali Mengo Technical kuba tebo likyusa ne libeera Nansana Technical kitegeza kama somero gali abiri ganjawulo so kyetuva twalitekeye Nansana we tuli n'ekifo ekigazi we tuzimbye ebizimbe byaffe binene we tuli ekifo kye twetaya watali luleekaano awatali tiyagasi kwegamba omwana wasomera nawulira emirembe. Majara Faith Nyombi Mengo Technical and Business Institute nkizo kijeina ku matendekera amala Mengo Technical kwata omwana ng'omwana azza okusoma era bwe mutandikako ayina omusomesa making sure nti ekintu omwana kyazza okuyiga akiyigira ddala ate n'afuluma nga asobola okukikola bulungi so tetukoma ku skills nti omuntu afune bufunyi kyakola yes naye tumaking sure omwana waffe ayina olupapula olu-upgrading olutuufu those are UNEB and UBUTEB papers then netumaking sure nti omwana waffe asobola okukola asobola okukolera ekintu nawe no appreciating really ono omwana akoze ekintu so tetufulumya mwana anatula waka tufulumya omwana nga agenda kukola sente tetufulumya mwana gwe banaakozesa nti ye wakulinda mulimu kunoonya mulimu naye asobola okwetandikirawo ekyo kikulu nnyo okkiriziganya nange nti amasomero agasinga gasomesa bantu fuluma agenda onoonya omulimu ewame kyanjawulo twakiwakanya omwana alina okufuluma yes bw'oba omukozesezza era abeerako n'emirimu egije n'ayingiza ssente kuba tumufulumya ng'asobola okwekozesa. Tuyitiremuko muzimu courses emusomesa tusomesa ab'amasannyalaze electrical ne tusomesa abazimbi that is building construction ne tusomesa abakanisi b'amamotoka welding plumbing
accountancy, catering, tailoring, hairdressing, banji bingi nyinyi ddala. Kati tulinawo n'essomero eddala abasomesa nursery teaching, abasomesa abaana abasomesa abaana nursery teaching. I like that. Eyo course nayo weeri ate ngera nayo wadde ojja kulaba nti noba nursery teaching nti omwana alina kugenda bamukozese, tukakasa abaana baffe nti kyetubawa basobolera okutandika amasomero amalungi ate aganaazimba eggwanga. Okay, mukulu Moses kankomeko gy'oli omuntu omwezi okwegatta ku Mengo Technical and Business Institute yeetaagisa ki requirements? Ekyo kyangu nnyo. Twalaba President Museveni nga launchinga program ya Skilling Uganda nti tuli about skilling Uganda, so okutwegatako just gwe jangu ku ssomero lyaffe bw'obanga tosomangako kuva mu primary yonna oba ogenda kusoma ebintu ebyemikono byokka, then bw'obanga wamala P7 ojja n'ekipapula kye kya P7 then n'osaba ekyoyagala okusoma. Sifa abakunoonyeza naye kyetusobola okuwabulamu ne tukugamba kino kikola bwe kiti, kino kikola bwe kiti, kino kikola bwe kiti, kati gwe n'osaba n'ogamba nze njagala kino. Bw'obanga wamala P7 ojira ku junior certificate. Junior certificate bw'ogimala eri equivalent to senior 4. Then omwana yamala senior 4 kasita obeera mu grade 4 and below osobola kola ebibuuzo ebyayobotebo, so you can do any course of your choice. Osobola kola course yonna gwe gye wandyetaaze okukola. Then bw'oba omaze senior 6 oba oyina kubanga oyina 1 principal pass and 2 subsidiary passes okuqualifyinga for the course. Naye ate bw'oba wamala senior 6 nga tolina that subsidiary pass kitegeeza ate tugenda kuteeka ku craft certificate. That craft certificate ejja kubanga yenkana ne senior 6. Kati omwana yenna ng'ayagala kujja ku diploma ayina kuba either nga yamala craft certificate oba nga yamala senior 6. Bw'obanga wamala craft certificate kitegeeza nti wagiyita. Then bw'obanga wamala senior 6 wenkugambidde nti oyina kufuna 1 principal pass at senior 4 sitting, at senior 6 sitting. Bw'oba oyagala sciences ng'ojja ku ssomero lyaffe kitegeeza oyina kubanga wayita mathematics, that is bw'oba oyagala ku diploma. Naye ku certificate ate wo wanjawulo n'oba wayita fine art ne history osobola okujja n'osoma amasannyalazi oba n'osoma okukanika oba n'osoma obuzimbi kuba kiri practical oba n'osoma amazzi. Naye ate bw'oba oyagala diploma nga tewakola sciences ezo kosi tuba tetuzikuwa ku bw'oba wamala senior 6 nga kitegeeza nti gwe amaze senior 6 ng'oyagala kutwegatako ku diploma oyina kubanga at least wayita math oba physics mwebyo bibiri. Bw'oba ali oyina PEM mathematics n'ojja n'ofunamu O, ne physics n'ojja n'ofunamu O, economics n'ojja n'ogifunamu principal pass, kitegeeza nti ogenda kugira ku business courses. Tusobola kuwa accounting, tusobola kuwa business management, tusobola kuwa different courses ku business section. Naye ku diploma bw'oba oyagala engineering tuba tugenda ate kuwa certificate. Okay. Webali nnyo. Mukyala Faith Nyombi. Amanya nga kwasiza bulungi. Okay. Mukulu Moses atuwadde endagiro nti musangibwa Nasat. Naye ndowooza twongeremuko n'ennamba y'essimu kubanga essimu zaffe 0772 31 18 81 oba musanvu bbiri asatu mwemu 18 kinana mwemu. Eyo ya principal. Ate administrator eri 070 702 12 0718. Okay. Webale nnyo mukyala Faith Nyombi tuli naye ate ne mukulu Moses okuva ku Mengo Technical and
and the Business Institute betuli nabo abasangibwa wali enansana machagona kuno olwalero kakati mukulu Moses Mengo Technical abaana walwa ebibuzo bya P7 byakomawo ebya senior 4 byakomawo selections zigenda tandika za senior 5 naye ebya senior 6 tubisubira akadde konna kikyo wa abaana aba bali mu luwummula kakati abaana b'empolo b'empa amagezi abali mu luwummula abooluganda mulimu abaana abagamba nze mpulira njagala genda kusoma A-level tetuganye osobola genda kusoma A-level yo naye mazima gennyini soka weefumiitirizeemuko ku mutima nti bwe nfuluma ng'amaze senior 6 nfulumye naki nyina kipapula ki bwe baba batukompeyalinga bankompeyalinga naani kyetuva tuyina okusoma koosi ze tuyina okumanya nti waakiri ogenza okufuluma ng'oyina ekintu ky'osobola okwekolera gwe ng'omuntu oba nga you are skilled of something ng'oli qualified of something you are professional naye kati omwana yenna gwe ayagala agamba nti nze njagala genda mu senior 6 oba ngenda koosi gy'ogenda okusoma soka wetegereze nti mu nyumba yo ogenda kuyambamu ki koosi gy'ogenda okusoma soka wetegereze nti mu ba family members bonna ogenda kuyambamu nga tonafuluma ennyumba yo soka wetegereze nti omuntu gw'ogenda kuyamba yaani kuba bino bye tusoma tuyamba ate naffe ne batuyamba ne batuwa ssente so mukama wange nti omuntu yenna ali awo yamaze P7 ng'awulira ayagala koosi kyangu nnyo okujja n'osoma emyaka gye 3 n'ofuluma ng'oli profession ng'oli qualified of something ate ekipapula ky'ofulumya kyenkana kye kimu n'oyo owa siniya y'okuna gwe enjawulo eriko nti gwe oli qualified to do something then ate kirala nti gwe by the way kisooka mu secondary tebasomesa mu luzungu teri mwana asobola okuyigira English mu secondary English bamusomera mu kindergarten ne mu primary mu secondary tebasomesa mu kuyiga okuwandiika nga kitegeeza nti bw'oba wava mu primary nga tomanyi kuwandiika tomanyi luzungu togenda dusanga mu secondary kyogenda okusomayo Mount Lwenzori yatandika ddi ani yagitandikibwako nga n'oyo yenna asobola omuzungu ava America najja kutuwa nagendayo olunaku lumu navayo nga buli kimu kyonna ng'akoze naye ate ffe abazadde ne tukisasulira school fees ekitali kirungi tuyige tusooke tumanye biki bye tugenda okubeera biki bye tugenda kusomesa abaana baffe omuzadde wenna ng'oli eyo ng'atwala omwana wo mulimu ffe mbuze omwana wange yagudde kyenva ngenda mutuwa toleeta omwana wo gwe bw'ogamba nti omwana yagudde omwana bw'aba asobola kufuna ekipapula kyonna kitegeeza oyo omwana yayise ministry bw'eba esobola kumuwa certificate bw'eba esobola kumuwa g'ogamba otyo mbu omwana bw'aba yagidde mu senior 4 mu grade 4 mbu yagudde omwana bw'aba nga waakiri bw'aba nga senior 4 teyagikoze obulungi tujja muteeka ku junior certificate agisoma omwaka ogwo gumu kati ekifo ky'okumuzaamu mu senior y'okuna wakirire kajasome kose omwaka gumu kipapula kyafuna ekyo kya junior certificate kijja kuba kyenkana neye certificate eya senior 4 ate mwato oyinza muza ku senior 4 n'addamu n'agigwa kati gwe oli muzaamu mpaka okukoma ddi naye ebyaffe kyo ekirungi kyakyo nti byanjawulo ekintu ky'osomye bw'oba osomye amasanyalazi okuwayalinga ennyumba kitegeeza byebimu by'ogenda kusanga wano ku lupapula so togenda kusanga mu River Nile was formed by this and this and this mu history kintu ky'otalabyeko ojja kulaba nti kino ebintu byokka byetwala kasite ekikulu oba omanyi practical theory mwangu okumuyita kuba oba transferringa practical knowledge mu theory areas rivaloni bino bya history oba divinity oba geography nti olusozi balutandika bwe ruti ne lukoleko okay mukulu Moses ogambye okola ngani nkola nga administrator ku Mengo Technical and Business Institute era gwe mwogezi waayo azeko ewabukyala Faith Nyombi tukakaseko kuba abasomesa abali ku Mengo Technical and Business Institute okakasa omuzadde n'omwana nti they are qualified tutors oba lecturers abasomesa baffe nkakasiza ddala bonna bali qualified basomesa abayise mu kiki basomesa si basomesa nti azze buzi ye tamanyi practical
oba zze buzi nti ekintu teyakisoma n'akola ki n'atandika kisomesa ku forginga basomesa bw'osanga nti oli akanika asomesa kukanika ebikozesa amasannyalaze era ojja musanga alina workshop ye nga ye kennyini yabisoma bantu baffe okusinga bagenze Makerere wa naye nga batandikira ku musingi gwa UNEB ne bajjanga ekintu kijja kizimbibwa n'atuuka nga kati ye muntu gwosobola okwesigisa ekintu kyo nti motoka yange yafudde njagala kujinkanikira motoka yange sigitegeera njagala njitegeere bulungi nabanga asobola okunyonyola ekintu ekyo mbutuufu manyine ekyenjawulo ekiriye ku Mengo weewuunye n'asomya accountancy naye alina emirimu gy'asobola okwekolerawo egy'emikono n'agenda n'atula mu office oba n'atula mu bank oba n'atula in any other place we baba bamuwadde omulimu naye ng'akawungezi bwa nnyoka ate alina egijja egy'okukola nga gya mikono. Twakaseeko waliwo institutions ez'enjawulo ziba ziri mu ggwanga omwana n'afuluma ne bagamba nti ebbaluwa gy'afunye eyo institution teyali certified. Twakaseeko nti you are fully registered and by who or where? Essomero lyaffe tukkiririza nnyo mu mwana waffe okufuna olupapulo olutuufu era kituluma nnyo omuntu watuukira n'ayingira bw'ati mu Mengo Technical oba ofunye ekisinga mu nsi obulungi nti tetukkiriza ofulume na lupapula lw'anabeera n'akubuuza nti olupapula luno lwawa lusangibwawa ffe tuli Mengo Technical and Business Institute naye tutuula ebibuuzo ebya UBTEB Uganda Business and Technical Examination Board. Kwati ku ssomero awo center yaffe UBTEB ku technical eri UBT 127 ye center number eyaffe ate mu business eri UBB 211 ebibuuzo byonna bye tutuula byexaminingibwa Uganda National Examination Board nti obifulumya ne bogenda mu America ne bobeera mu Uganda ne bolagawa biri recognized mu courses zonna abasoma nursery teaching batula ebibuuzo bya university ffe tubasomesa era ne tubakwasa university batula Makerere University ne bafuluma n'empapula nga ntuufu ate mwatu ne center number ya Makerere University tebagenda mbo bagenda kolera naye batulirawo ku ssomero tuyina center number ya Makerere University ku ssomero nti omwana agenda kufuluma ekipapula kye kyagenda nakyo nga kiriko Makerere University transcript nga tekiri bino byokweyiya tetukyalimu obwo busomero buno bweyiya obutekinikozi bwe buli bungi era mukulu munani waliwo abaana bangi ajja n'ebipapula waffe n'agamba nze nasomera ku ttendekero lino nasoma certificate naye n'ogenda okulaba ng'essomero lyamuwa ebibuuzo lyabyo ffe kyeto tukikola era omwana tukugamba kola kino kyekibuuzo ekituufu ekyogenda okukola nekikuteeka ku mutendero gw'ensi yonna so si kubanga osobola okufuluma n'ogenda wali ne bakubuuza wasomera ng'ebipapula byo byokka nga tebisobola kweraga twagala ofulume mu Mengo Technical n'olwogenda mu America nga you have equivalent tuyita those equivalents waliwo ngambi wano nti obaddiremuko ku namba y'essimu enamba y'essimu 07 7 2 asatu mwemu 18 kinana mwemu waliwo lulaya complaining mbutogera mu Luganda lokani tutogera mu Luzungu 0772 09 0772 31 18 81 then eya Airtel 0702 12 07 18 0702 12 0718. Okay, wewa ye mkulu Moses kankomewo kwa Madam Faye olwo kiri kye twogeddeko nti amatendekero agamu gafulumya abaana kugenda kunoonya mirimu. Can you confirm to us nti mutracing abaana bamwe ababa bafulumye mubawuliza maye gye bali mu malondoola oba gondi alina omulimu batayina? Do you know that? Abaana baffe tubawuliza
era tufollowinga ne tusaba n'okusaba nti omwana waffe singa oba osanze ebikusoomooza byonna wabweru ng'ofulumye komawo gye tuli ojja otubuulire komawo oba eri omusomesawo ojja omubuulire tuba tutambula nabo mu bulamu buno nti bw'oyingira Mengo Technical era tusaba tubagamba ofuuse kitundu kuba osanzeeyo ate tuyina kufuna byakola nga si kunoonya binoonye kati tukolera wamu n'abaana baffe kati nga kati abamu abafulumye olwedde bali mu workshops eziri mu wamu n'abasomesa tukola wamu n'abaana baffe nga kyenkugambye nti oba owa accountants ayinza okufuluma bw'aba tannaba kufuna mulimu tuyinawo ebintu ebirala bye tukola tuluka ebitabo omwana n'afulumya ebitabo black books n'agenda n'azitunda oyo wa accountants so nga ate yasomye okufumba era ayiga nti kati mu kufumba kuno nsobola okufumba ebintu byange nembimarketinga bwenti n'agenda era n'abitunda nga nekiri ekinene bwe kijja so nga ate abasomye okukanika tukwatagana ne garages z'enjawulo nti abaana baffe gye bakolera babaagala nnyo babasigaza kati waliwo abagenda mu hotels ezimu hotels zasaba nti nedda bano abaana temubajjaayo bweziri era nabo balaba tulinawo abagenda abasomesa abagenda mu school practice twatuuse okwagala obajjayo ngaera bali bagamba nedda abaana baffe mubatrake kati nabo babayita baabwe essaawa zino waliwo angambye nti batubuulire ku bisale mu bisale biri bitya ebisale by'essomero kiri kitya si bingi nnyo tebitiisa wadde n'akatono kibanja mpolakirizibwa kisoboka bulungi nnyo tebitiisa wadde n'akatono wadde ate era bw'otuuka gwe weetemeratemera nti bannayinze nja kusobola zitematema bwenti ne bwenti n'oyogera n'essomero nerigamba kale katutambulira awo kyamanyi nnyo ngenda kubasaba mu ngeri ya lukwakwayo speedi nga y'amaanyi bwetuddiremuko mu courses ezo just kugenda kubaliriza mukozi tetuyina tuli accredited by National Council by the way tuyina National Higher Diploma mu Electrical and Electronics Engineering tuyina National Higher Diploma in Building and Civil Engineering tuyina National Higher Diploma in Mechanical and Production Engineering then in National Diplomas tuyina National Diploma in Electrical and Electronics Engineering tuyina National Diploma in Building and Civil Engineering tuyina National Diploma in Mechanical and Production Engineering tuyina National Diploma in Water Engineering tuyina National Diploma in Architecture Engineering tuyina National Diploma in Information Technology tuyina National Diploma in Accounting and Finance tuyina National Diploma in Business Administration tuyina National Diploma in Secretarial Studies tuyina National Diploma in Business Management tuyina National Diploma in Marketing tuyina National Diploma in Journalism tuyina National Diploma in Public Relations and Personnel Administration tuyina National Diploma in Art and Design tuyina National Diploma in Tailoring and Fashion Design that is okutunga engoye tuyina National Diploma in Catering and Hotel Management tuyina National Diploma in Hairdressing and Beauty Therapy tuyina National Diploma in Cosmetology nedala nyingi nnyo ezo zonna ziri ku diploma wamu ne ku certificate nedala nyingi nnyo webale nnyo webale ddala mukyala Faith nja kusaba otuddiremuko ku namba ey'essimu nga twolekera okuva wano enamba yaffe ey'essimu eri 0772 31 18 81 enamba bw'ogikozesa oba ojja tufuna akasembayo nnyo akasembayo nze nsaba abazadde balekerawo okutwala abaana okusoma obusomi naye bategeere omwana kyagenda okusoma kigasa ki era omwana ono anaabeera atya mu bulamu obuddako kubanga emirimu girabika abamu bagamba gifunze lwansonga ntunoonya minoonya kati nawulidde abasaba nti basaba ku disitulikiti abantu 600 basabye baagalayo 4 kati singa mba nfulumiza omwana wange ng'asobola okukola kitegeeza ajja kukola ate ebintu bino bye tukola mu tekiniko ensi yonna ebyetaaga otugambye amanya gwani Nasejje Faith nkweyanza webale kutuwegatako mukulu Moses akasembayo mu sekendi 2
akasembayo mu sekendi za 2 nkubiriza buli omu yenna aliye yatulaba jangu twegateko ku Mengo Technical skills for self reliance etendekero gy'owulira emirembe ngo naawe oli waka wetukiriza ekibanja mpola mu school fees ka school fees kaffe katono ne bubasaries gye buli bwoba kagala jangu tuke ku somero sabe akabasale nako ojja kukafuna Initech yatandise already tuli mu kusoma jangu tandika osome tukwegayiridde tujja kwaniriza nnyo nga tuli naawe ku Mengo Technical and Business Institute tweyanziza nnyo tweyanze amanya gwani asaba Moses okolangani administrator Mengo Technical and Business Institute kasabe boss akwene ekyo bwogezibwa Mengo Technical mwe balenyo mwe bayida kula kati mutambudde naffe okugenda ekitandikidde ku sawa emwe yokumacha paka zino sawa 3 ntambudde ne producer Design Wasaka atera eri mu byuma abaddeyo mukulu Jimmy bamuyana omulangira mukizemba sibwe ekisane emirembe everi mu Katonda byeyongere gye tuli mbere bulungi mweraba.